Oluvanyuma lw'okufuna amawulire nti waliwo ekitundu ku woteri ya Grand Imperial ekyayimbulukuse, poliisi n'aba KCCA badduse bunnambiro okulaba ekibaddewo era ng'abadde n'ekifaananyi ku lupapula ekiraga nti ddala waliwo ekitundu ekyaguddemu. Yabotoseemu, yagudde. Twafunye reports jo mu kiro. Waliyo guest yabadde munda yatuuliza n'ebifaananyi, tumweyanza ku ekyo. Poliisi n'abakungu ba KCCA bamaze eddakiika ng'asatu nga baliwa bweru era basanze loole zisomba omusenyu n'amatafaali. Abantu abalina business ku hoteli nabo bakunganye era wano poliisi n'abakungu ba KCCA bayingidde munda mu hoteli. Wabula abatwala hoteli basose kutiera ne basabibwa okulambuza abakungu bano. Betolodde hoteli ne batuuka mu kisenge ekya dining nga kino kye kyaguddemu. Ekisenge kya dining ekyaguddemu tutegezeddwa nti kyalina kubeera mu swimming pool. Kyokka abatwala hoteri ono olw'okwagala okukola ensimbi baazibikira ekinnya kino nga bakozesa omusenyu n'embaawo mu kifo ky'okukozesa emitayimbwa era embaawo we zaavunze ekya waggulu ne kigwamu. Mujja kufumako wabweru tugenda kugalawo kino ekifo tukole inspection. Ebbali w'ekisenge wagudde wabaddewo enjatika nga ne mu kinnya mujjudde ebiyenje. Bano babakozesezza ebbaluwa ekkiriza okuggalawo hoole eno ne basuubiza okuleeta bayinginiya bajeke bejje. KCCA eggaddewo emiryango gya woteeri eno ebiri ne Sako ne Siru. Omumyuka w'omwogezi wa KCCA Robert Kalumba agamba nti abakulira woteeri eno tebagoberera mateeka nga buli bw'oba ogenda okuddaabiriza oba okuzimba mu kibuga walina okubaawo okusaba olukusa okuva mu kitongole kya KCCA bano kye bataakola. Ewunyiza nnyo nti twazze wano nga batandise dda okukola omulimu nga tebalina lukusa lwa KCCA. So tusazeewo tuggalawo kino ekifo tusumuke tukole check tulabe lwaki. Sulaiman Mutebi yakusakidde guli eyino ku Lwabukedde TV.